mbeebaza okumbeerawo mu kano akaseera. Bangi bali wano bambuuza ng'oli mugumu nnyo kiki? Siri mugumu naye ennaku gye mpulira teri ayinza kitegeera right now okuleka Mukama Katonda yekka. Lwaki njogera kino? Okufa kw'omwami wange Waiswa George tebadde surprise. Ensonga lwaki ndi mugumu kubanga sayinizi nzize nziraba. Okuva omwaka guno we gwatandika Waiswa buli kyabadde ng'ayogera kibadde kyetoolera ku kufa. Ezo zonna ziba signs naye tuzibuusa amaaso, but those are serious signs. Namanyi n'omugamba, but why are all your conversation rotating around death? Nangamba mukyala, simanyi naye when my time is up, at least simanyi abaana bange bonna bajja kusigala bulungi. Waiswa nga tannafa, munzikirize kino nkyogere. Birthday yange yaliyo nga 26 omwezi oguwedde. Nangamba, I want to celebrate with you birthday eno. For some reason, mpulira ndi musanyufu nnyo before even the real day. Nimugamba it's okay. Abaliyo ku birthday baliyo, nsuubira you all witnessed George nga musanyufu, ekisusse nga musanyufu nnyo nnyo nnyo. Ekifo kye twalimu tewaali kintu na kimu kitamiiza wabula juice. Waiswa abadde muntu wa juice nnyo era nga nsiiba nnyomba naye gwe lwaki tonywa amazzi? Ku birthday eyo Waiswa yanywa gilaasi za juice 11. Ne mugamba, what is wrong with you? Lwaki onywa bwotyo juice like as though it's the last day? Nangamba, baby, kamunywe. Kiyinza okuba it's the last time I'm taking juice. Era kituukiridde okuva ku birthday George tazeemu kunywa juice. 2 weeks back, Waiswa nga taata we bwayogedde yalwalako kansa, nga naakasanga Waiswa namusanga mulwadde ng'akyalimu obulwadde, naye ekyo yakyesigaliza. Nangamba, for some reason, even my own brothers and sisters tebamanyi nti I'm still battling with cancer. Neŋŋuma nembeera naye bingi byayogerwa, nemugamba nja kujjanjaba. Waiswa n'awona. Waiswa mujjanjabye alwadde endwadde eno n'eri, Waiswa ng'awona, naye ekyaleero sikitegedde. Waiswa okufa kwe tebadde surprise kubanga signs mbadde nziraba. Era n'olunaku lwafa Waiswa mbadde nkyagamba 2 weeks back yagenda n'afuna akazimba wansi w'ensingo wennyini we baamusala we yalina kansa. Nangamba, mukyala nga mpulira neeraliikiridde, nga tugende tukole tests other than us guessing. Netugenda ne bamukola tests, Waiswa results ze nga ziri negative. Somebody say amen. Ne bamukebera naye Waiswa ne bamukebera ng'ekibumba kirina obuzibu. Omusawo n'atugamba obwo si buzibu, it is treatable. N'amugamba, you need to exercise, if this, if that, if that. Osande olunaku lwafa ku makya yakeera n'aŋŋamba, manyi, I want to jog. N'aŋŋamba, woba ozuukuse nzuukusa.
era zaali 12 zennyini. I woke him up ne mugamba, you said you wanted to go, please go. N'ayambala n'agenda ne yeetooloola tubeera Kisaasi Kulambiro, ne yeetoola Kulambiro yenna. N'agamba ntambudde naye nali yagadde nnyo okulaba Mr. Stanley Ndawula kuba naye abeera saizi z'ewaffe, naye ŋŋambye gwe naaba sisobodde mulaba leero. N'amulaba olulala. Waiswa n'akomawo, naye ekyanneewuunyisa nti George muntu watulo ayagala nnyo okwebaka, naye gwolwo teyeebaka. Yadda n'atuula ku buliri n'akoteka omutwe for over 2 hours. Ne mugamba what is wrong? N'agamba you sleep. Waiswa n'akwata remote n'assaako TV n'atandika okusaba eyakakande. N'asabira buli kimu, abaana bange bonna, mukyala wange, buli kimu azinda asaba. N'anywa caayi n'aŋŋamba ngenze Jinja, ngenze kukola. N'amugamba fine, you call me ng'omaliriza. Nizzamu ne mukubira ku ssaawa 5 nga nna kye mmubuuza. N'ankwata netwogera, n'aŋŋamba kale ebigambo bya George ebisembyeyo gyendi bwe yali tannagenda ng'afuluma gate ng'afuluma ennyumba, yayimirira n'atunuulira ennyumba yonna waggulu ne wansi. Ne mugamba kiki? N'agamba okay, you come and open for me. Ne muggulira. Bw'aba afuluma gate, Waiswa n'aŋŋamba tatera kyogera kino. N'aŋŋamba mukyala wange nkwenda ino ng'ayogera mu Lusoga. N'akiddamu ne mu Luzungu, I love you so much. Nange ne mugamba I love you too. N'agenda. Naye nali simanyi nti George ansiibula, nga George agenda. N'agenda. Essimu eyaddamu okunkubira ssaawa ng'emu, kuba nasemba okwogera naye ssaawa 5 ez'okumakya. Mulongo we n'ankubira n'aŋŋamba Waiswa abadde ki? Ne mugamba nze nga byogerako sibitegeera. N'aŋŋamba kubira Thomas, mwami Thomas, tukola naye ku top security. Okubira Thomas ne mugamba mwami Waiswa abadde ki? N'aŋŋamba nti baŋŋambye azirise naye simanyi kituufu, naye ŋŋenda Jinja. Ne mugamba jangu onkimye waka tugende ffenna ndabe ekituufu. Tuba twakasimbula ewaka like 30 minutes away from home. Mr. Thomas n'afuna essimu ne tupaakinga ebbali. Teyagikwata, ne mumubuuza lwaki tokwata? N'aŋŋamba kwe kumubuuza naye lwaki toŋŋamba ekituufu? Nga mpira siteredde. Waiswa abadde ki? Mr. Thomas kwe kuŋŋamba Madam, Mr. Waiswa is dead. Ne mpulira nga sikkiriza. Kati waliwo omwami omulala bamuyita Kasbat awadde speech awo, yali atuvaako envuga ku booda n'ayingira. Ne ŋŋamba sometimes they pronounce people dead naye nga bakyali balamu. Ne ŋŋamba maybe there is still a chance. Ne mukulu Kasbat najja n'aŋŋamba Madam, Mr. Waiswa is gone. Kale ne ŋŋamba bwe kibanga kyekyo Mukama takola nsobi, yakireese yatuwa ate yajjawo. Waiswa yonna gy'agenze teri muntu afuna, batono nnyo abafuna chance okwetonda nga tannafa, batono nnyo. Waiswa afunye omukisa ogwetonda nga tannafa. Mmanyi yonna gy'agenze omwoyo gwe Mukama agulamusizza kisa. Siina bingi bye nnyinza kwogera. Waiswa George anjagadde, nange era mwagadde. Kyova olaba ndi wano musiibula mu nnaku ey'ekitalo, naye ate nga siina kyakukola nti nina omusiibula.
amabega kaawera katono yaŋŋamba even if I drop dead manye abaana bange bonna bali bulungi bajja kuba bulungi nemugamba naye lwaki oyogera bwotyo omusajja wattu I think nga essaawa esembera ndowooza yeewulira n'olwekyo kati kyembasaba nti buli ali wano mbeebaza okumbeererawo mu kaseera kano. My hands are wide open to receive anyone without any hard feelings, without any resentment, nothing. For Waiswa's memory, okutereera yonna gy'agenze. Nsaba nkome wano bingi nnyo bye tuyiseemu ne George naye Mukama bw'ati bw'asazeewo ate era nja kuguma tujja kubeerawo n'abaana bajja kukula. Mwebale nnyo mwebalire ddala buli ali wano buli eyerekereza Mukama akuwa omukisa ate akuwangaaze. Buli atudde wano ne yerekereza with angels until we meet again. Aboogezi babiri neere babiri mukiza nette chairperson wa district wekitiibwa Patrick